Essuula ey'omwenda. Awo Yobu n'addamu n'ayogera nti, Mazima mmanyi nga bwe kiri bwe kityo, naye omuntu ayinza atya okuba n'obutuukirivu eri Katonda? Bw'aba ng'ayagadde okuwakana naye tayinza kumuddamu kigambo na kimu mu lukumi. Omutima gwe gwa magezi, era amaanyi ge mangi. Ani yali yeekakanyazizza eri ye n'alaba omukisa? Ajjulula ensozi ne zitamanya, bw'azivuunisa obusungu bwe. Anyeenya ensi okuva mu kifo kyayo, empagi zaayo ne zikankana. Alagira enjuba n'etevaayo, era ateekako akabonero ku mmunyeenye. Abamba eggulu yekka, era alinnyirira amayengo ag'ennyanja. Akola nabaliyo, entungalugoye ne kakaaga n'ebisenge eby'obukiika obwa ddyo. Akola ebikulu ebitanoonyezeka, weewaawo eby'ekitalo ebitabalika. Laba ampitako ne simulaba, era yeeyongerayo mu maaso naye ne simutegeera. Laba akwata omuyiggo, ani ayinza okumuziyiza? Ani anaamugamba nti Okola ki? Katonda taggyengawo busungu bwe, ababeezi ba Lakabu bakutama wansi we. Nze sirisinga nnyo obutamuddamu, Ne neeroboza ebigambo byange mpakane naye? Gwe sandizzeemu newakubadde nga ndi mutuukirivu, Nandyegayiridde omulabe wange. Singa nkoowodde naye ng'anjitabye, Era naye sandikkirizza ng'awulidde eddoboozi lyange. Kubanga ammenya ne kibuyaga, Era ayongera ebiwundu byange okunnanga obwereere. Taŋŋanyenga kussa mukka, Naye anjijuza obubalagaze. Bwe twogera ku maanyi ag'Omuyinza, laba, nga waali! Bwe twogera ku kusala omusango, ani ananteekerawo ekiseera? Newakubadde nga ndi mutuukirivu, akamwa kange nze. Ke kanansalira omusango okunsinga. Newakubadde nga natuukirira, kanantegeeza okuba omukyamu. Nze ndi muntu eyatuukirira, seerowooza nzekka, nnyooma obulamu bwange. Bwonna bwe bumu, kyenva njogera nti Azikiriza oyo eyatuukirira n'omubi. Ekibonyoobonyo bwe kitta amangwago, alikudaalira okusalirwa omusango okw'abataliiko kabi. Ensi ye eweereddwayo mu mukono gw'omubi, abikka ku maaso g'abalamuzi baayo, oba nga si ye, kale y'ani? Ennaku zange nno ziwulukuka mangu okusinga omubaka, zidduka, teziriiko bulungi bwe ziraba. Ziyise ng'amaato agatambula embiro, ng'empungu ekka ku muyiggo. Bwe njogera nti Nneerabira okwemulugunya kwange, Nnaasanyusa amaaso gange aganakuwadde ne ŋŋumya omwoyo. Awo nga ntidde obuyinike bwange bwonna, Mmanyi nga tolimpita ataliiko musango. Omusango gulinsinga, kale kiki ekinteganyisa obwereere? Bwe nnaaba amazzi ag'omuzira, Engalo zange newankubadde nga nzitukuza ntya, era naye olinsuula mu lusalosalo, n'engoye zange nze zirintamwa. Kubanga ye si muntu nga nze bwe ndi, nze okumuddamu, ffe okulabagana okuwoza omusango. Tewali mulamuzi ali wakati waffe eyandiyinzizza okuteeka omukono gwe ku ffe ffembi. Anziyeeko omuggo gwe, so entiisa ye ereme okunkanga. Kale bwe nandyogedde ne simutya, kubanga si bwe ntyo bwe ndi nze nzekka.